Eby'Abaleevi essula 2:17. Era omusajja bw'anaawasanga mwannyina lumaakinga ennyo. Manyi tulina abagwagwa ennaku zino abalaba bannyinaabwe ne baagala basulike Bayibuli. Ng'alaba lya nnyina liyitibwa butibiriti. Era omusajja bw'anaawasanga mwannyina, sinamanya gye tumalira yonna naye afe mazima, muwala wa kitaawe oba muwala wa nnyina, muwala wa kitaawe oba muwala wa nnyina, mwannyoko tali omu. Waliwo mwannyoko nga muwala wa kitaawo, waliwo mwannyoko nga muwala wa nnyoko, waliwo mwannyoko nga muwala w'abazadde bo bombi. Abo labako bulabi naye tokola era. Wira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze. Zikubira waggulu eza Mukama, tozikubira wansi. Oyo mugabenga ensi ekola ki? Mwekubireko mu ngalo. Eby'Abaleevi essula 2:17. Era omusajja bw'anaawasanga mwannyina, muwala wa kitaawe oba muwala wa nnyina, n'alaba ensonyi ze, naye n'alaba ensonyi ze, kye kigambo ky'obuwemu, era banaazikirizibwanga mu maaso g'abaana ba, era banaazikirizibwanga mu maaso g'abaana b'abantu baabwe. Ebika byombi bibeerewo nga babikudde ku nsonyi za mwannyina. Anaabangako obutali butuukirivu bwe, ababattiddwa banaabanga n'obutali butuukirivu bwabwe. Ozira mwannyoko. Nziramu okutegeeza abalokole, ne leero ngenda kwatuza abalokoka. Olokooka kuwona kibi, kuwona geyeena. Tolokooka kuva mu tribe yo, tolokooka kuva mu kika kyo. Obulombolombo bw'ekika kyo bukwatagana n'ebyobwakabaka bwa Katonda bukwate. Nkiddemu, obulombolombo bw'ekika kyo obukwatagana n'obwakabaka bwa Katonda. Lwaki ndeese ekyo? Kuba natandise n'onyira olugamba olw'omukaaga nti omuntu anaakyukiranga abo abasamira emizimu n'abalogo okubagoberera okwenda, n'amwolekezanga obwenyi bwange, omuntu oyo n'amuzikiriza okumujja mu bantu be. Eby'Abaleevi essula 20:6. Ebintu bye tusanga mu kikanga bya busamize nga bya bulogo, nga gye bikutwala mu kwenda, okwenda kwe kugenda mba Katonda abatali Katonda. Nolwekyo ebyo bwe bityo si bya Katonda, nsi ye yabitandikawo, ebyo toweegatta nabyo. Tugamba ni Musumba Bujjingo yatubulidde enjiri, kati ate ennaku zino ekabali okusamira bakuŋŋaanya nnyina okugenda munnange saava mu tribe, saava mu kika. Katonda akugamba kusigala ng'onyweza values, not rituals that involves witchcraft. Tokirizibwa kuwasa mwannyoko. Mbeegayiridde mbalabe ennaku zino mu kyaki ne bw'oba ow'obujulizi. Nze mmasa ekisaaki oba weddira kyolwo. Yongerezaako mmasa ekisaaki ennamakula. Oleme kusikiriza bantu nga batomera bannyinaabwe. Omuntu alina erinnya ly'omuzirogo asobolera ddala okubanga mwana wa kitaawo. Kitaawo yennyini akuzaala oba mugenzi oba mulamu. So tibabalimbanga nti Katonda si wa order. Katonda yamala n'ateekawo order etalimenyeka. Akulaze bw'otyo teekwa kugenda. Kabasigadde bonna weebalironda omwo. Oba amagezi gazze.